lwalero Ssegenya Muhammad Amina Ssenyonyi Joel yasobola okubanga alayira yomu kubasusa okulayira kunakula emmande era bwatyo olunaku era lwatwanjulidde nti avuse munnamateeka obukukutivu. Joel Ssenyonyi agambye, "Today I have become a lawyer after graduating from Makerere Law School. The 4 years were tough, having to juggle law school with many other aspects of my life. But God has been faithful. Later in the day, I was sworn in as MP Nakawa West. May God help me to use these two platforms to fight injustice." Yaman. Abagambye nti olwaleero emyaka ena gy'amaze abadde asoma mateeka ku Makerere School of Law. Era bwatyo n'asobola okuba ng'atikkibwa nga looya omutendeka omujjuvu. N'atugamba nti ebadde byangu emyaka gye giyise ena okusoma mateeka ng'ate at the same time bw'ajagolinga n'obulamu. Jjukira mwegyo emyaka ena mwe yali akulira ku TV, mu myaka ena mwe mwali okulizayininga okuva ku TV akurosinga nga ayingire National Unity Platform, mu myaka ena egyo mwabadde akolera ebyobufuzi bye, mu myaka ena egyo gye tubaddemu emabega nga mwalina okunoonyeza akalulu. Ebingi byabadde n'okukolera myaka ena make sure nti obulamu butambula. Naye asobodde okuba nga myaka ena ayimirirawo ng'omusajja ow'amaanyi, n'asobola okuba ng'ebintu abikola nga wanjawulo, n'awunzika ng'asomye okusoma n'akuggusa. At the same time bw'amaze okusoma n'aggusa ensonga ze, still mu myaka egyena bw'atyo finally n'asobola okuba nga atikkirwa mateeka era ng'afuuse Joel Ssenyonyi munnamateeka lawyer. Era kati kitegeeza basobodde okuba nga yeegatta ku ttiimu ennene eya National Unity Platform, agenda kwegasa ku Shamim Malende n'abalala. Kiba kirungi omubaka wa Paalamenti okuba ng'omanya amateeka. Lwaki? Olw'ensonga nti oteesa amateeka, omulimu gw'abaka ba Paalamenti kubaga mateeka na kugatunyonyola. Kati toyinza kugenda mu Paalamenti ng'oli senior six leaver n'oza tuno okunyonyola ebintu n'obitegeera eri boogera mateeka. Era I thought on my own understanding nti mwandibadde gavumenti ebekyusaamu nga waakiri omuntu okubeera MP obaako n'akakoosi k'amateeka k'osomayo, ne bwe wakasoma nga mwaka gumu n'otegeera amateeka agasookerwako. Naye tuyingiza abantu ababisi nga babofu ne baddeeyo kulya bitumbwa bya Paalamenti ne batamanya kikyakkola. Kati ono afuuse full complete MP because asobola okunyonyola etteeka n'ebbago n'abitegeera. Naye kati bano mututeeyo abantu ng'avudde eri mu bizinesi sitamanyi nakiddako najja kuzina atufukira problem. Naye kati Joel Ssenyonyi azodde okusoma amateeka n'afuka complete, kitegeeza kati yeegasse mu lubu lwa Shamim Malende, yeegasse mu lubu lwa Lewis Lubongoya, yeegasse mu lubu lwa bayivu bali ba ono musajja Busiro yani akali amaggwa n'abasigadde avudde mu lubu lwa bano. Okitegedde so tukulisa ssebo awerekeddwako omukyala we era yamuwerekeddeko ne bagenda n'alayira n'afuuka MP oba West. Kale bye bigenda mu maaso okwera kukyagenda mu maaso. Muhammad Ssegi yatumusubira ku lunaku olwokusatu okulayira oba anayitawo okuyingira waliwo bula simanyi nakumanya naye nkakasa bamunoonya banne bano bano bakidandala alina okuba nga bamunoonya nga banoonyeza musajja ng'ababuze. Kale nze wasoma nyo mwebale nyo kwanga mutukubira.